mpulisa mukomolako tukume program omudala tuli Lugazi gye tusinzidde leero Bukedde TV nga twogera n'abatuuze ku nsonga ez'enjawulo. Alabye ekitundu ekisooka muzeeyo omulengedde n'amazzi akyanywa omulabi. Okay, ani alina microphone yayo? Seba amanyago. Waswa Hassan Zirava, ndi mutuuze mu Central Division, former councillor Bisanja Bisatu, ate former aspirant candidate Lugazi Central Division. Okay. Esebu. Okomawo. Nga sinnafa wendi nnyo n'amaanyi. People power. Okay. Ntwala ku nsonga za Lugazi. Challenge gye tusinga okufuna mu Lugazi njogera nga kansala abamu abalobinga okuleeta municipality. Ekizibu kye twafuna nti gavumenti yatuwa municipality gye tutaasaba. Municipality gye twali twasaba twali tusaba Lugazi n'okuteekerako emiruka egiriraanye Lugazi. Gavumenti n'egamba tejja kusobola kutuwa municipality eyo olwa population nti yali temala. Ne tugamba okay, tugatte Lugazi ne Kawolo sub county. Amagombolo abiri gakole municipality. Gavumenti n'egamba nti bwe tubawa Kawolo ne Lugazi sub county ye Najjembe bwe tuyita Najjembe division, bwe tugenda mu kulonda kuba twali tusemberedde okulonda, constituency eyo tesobola kubanga ya Gombola limu. Neddira amabira gonna ag'ekyalo negagatta ku magombola gano abiri ne batuwa municipality y'ekyalo. Kati ne tugenda okwesanga ng'abantu baffe abali emabbali w'ekibuga bali mu mbeera y'ekyalo naye nga tteeka lya kibuga erikola ki? Eribafuga. Ne bafuna okusoomoozebwa nti kasasiro tomala gasuula buli wantu. Eyo mabira. Mabira gonna nga ogalaba gali municipality. Mabira kibuga kati. Kati kibuga. Era eri byakweriisa bikadde. Tomala gagenda n'ojjayo nomala gafuuyisa. Ogenda osuula ensigo zaffe ne mukkubo. Oba oli mu kibuga oyo etteeka era lisobola okukwata awo ne bakuvunaana kuba oli mu kibuga ate ng'embeera ya kyalo ne weesingana nga etteeka ly'ekibuga terifuga omuntu ali luddawa ali mu kyalo. Era y'enkola y'emu n'egenda ku bizimbe. Abantu abaazimba ng'ebalina enkola gye bayitamu naye kati ateeka okusasula omusolo gwa plan. Abantu ne babeera nga basasula omusolo gw'amayumba property tax. Omuntu ng'ali mu buwola wansi mu kibira wakati bagenda ne bamusava property tax. Kati okwo konna okusoomoozebwa kuli mu kibuga kyaffe tibatuwa municipality eriko ekyalo ki ekinene ennyo. Ne twesingana nga abatuuze abamu balina okusoomoozebwa okwo. Ekyokubiri, Lugazi municipality ffe kye tulina kyenyinza okwogerako ku paati y'eddwaliro. Challenge gye tusingana nga municipality kwe kuziika abantu abatali bannakitundu kuba municipality eko okubeera ne limbo weziika abantu. Kati nga district council yannyonnyodde nti ffe tuli mu masekkati wanene wali eddwaliro eddene oba lifaalo omuntu ava ekiyindi Essenyi wawonna balifaalinga Kawolo n'abantu bebalonda ku makubo okuviira ddala Enjeru paka Mukono bonna babaleeta mu ddwaliro eddene. Kati abantu abo baleeta ku makubo oluusi abataba na biwandiiko bwe bafa ne balwa mu ddwaliro nga bawandiika Lugazi municipality mujje mugende muziike ki omuntu ono. Ne twesingana nga eka zaffe ebbiri ze twateekawo nga reserve okuziika abantu baffe unclaimed bodies ezo kumpi wagenda kujja olw'okuba nti tukuŋŋaanya ebizibu ebimu ebitaali badde bya municipality naye ate ffe ne twesingana nga bikoze eki nga bitutomedde. Ye lwaki mulina abantu bangi bemulonda ku kkubo? Anti kiki ekiri eno mufanga nkoko? Obuvunaanyizibwa bwa poliisi eno highway nga wagyogeddeko mu kutandika accident ezibeerako oluusi accident egenda n'egwawo abamu oluusi tebatambula na biwandiiko. Kati poliisi wekola omulimu gwayo ereeta ababa bafudde mu mokyale. Kati omuntu bwe banoonya ebiwandiiko nga tebiriiwo MS awandiikira kanso mujje muno n'omuntu ono atandise okwonoonekera mu mokyale. Kati obuvunaanyizibwa ne budda eri leadership okulanga bagenda baggyeyo abantu abo abataliiko bantu babo genda okukola ki. So ne tusingana ng'ekizibu ekyo kitutomera si mu kweyagalira wabula olw'okulaba nti tutereeza ki embeera. Ekirala kyenjagala okunenya abakulembeze abali mu buyinza kwe kukweka information. Waliyo kye tuyita gundi communication ey'amangu eri ffe be bakulembera n'abatukulembera. Okugeza etwalinga mu kanso nga tugenda okuyisa budget twayitanga abatuuze ba business operators ne tubasomera biki bye tutadde mu budget. Tugenda kukola kino nabo ne batuwa okuwabulwa kwabwe mu nteekateeka. Naye kati ogenda n'olaba nti kanso kati bwe kyanga tugitandika gigenda mu myaka 4
tebayitangayo okugeza nti taxpayers day twabaweebwa omusolo ne batunyonyola nti taxpayers day omusolo twali mu town council nga tugereka ebisale bitono bwe twagenda municipality ebisale ne birinnya ali asasula emitwalo 4 ne bamugaa kati osasula 17 okusinziza ku charging policy ey'ebibuga. So kakati abakulembeze baalitaddengawo taxpayers day ne bakubaganya ebirowoozo n'abayiba omusolo okusomozebwa okwo kwandibaddewo. Naye ffe nga ba taxpayers twemulugunya ne tuteeka amawulire gaffe eri ababuvunaanyizibwa bajje tukubaganya ebirowoozo nti mu nsonga eno abantu bemusukuma okujja tusabamu omusolo ate batukwata si bulungi. Mu nsonga eno twali tukikwata bwetuti naye tebakikolangako katubasabire ekisanja bakitambuze bulungi okusomozebwa okutujja kuteekako. Obadde osaba bajje batuleko nammwe eyo nkola eteekwa okubeerawo batutegekere nga taxpayers day babayiba omusolo nabo batunyonyole kuba buli kiseera wabeerawo ebintu ebiba bikyukakyuka naye kakati olunsi batekinokrasi abajja okutugjamu omusolo ye tatwala buvunaanyizibwa kunyonyola naye bano bannabyabufuzi bateekeddwa okujja okukolaki okutunyonyola kuba iffe tubawa appointment okubeera mu ofiisi ezo ye tekinokrati aba ateekesa mu nkola etteeka kyerikolaki kirimugamba koyanziza sibaye mukadde wange oba aliredde omumpe mbadde nina n'akalala kenyongerako ako tukaleke katono nnyo akasembayo ekibuga kino tekirina ekyokusomozebwa ebibuga byonna ebisinga bibeera ne town garden naye nga olaba Lugazi municipal Katulobi nga genda ku city ekibuga ekiramu obutabeeramu na garden n'oluddiini ntege woyinza okutuula n'onyumyako ne munno ne mukolerawo business oba omuntu okuwummulirawo ng'alina gwalina ekibuga ekiramba municipality nga wogiwudde nga Katulobi nga kufuna mu city nekibeera nga tulina town garden kyobala tujja kujjanga wano bagita Jovia Rovia Motel esevu wetujja okujjanga paka lwe bali tukolera endala nkuyanziza bakulu bajja kikola kumpeera mukadde wange salamu aleikum naye onsazeeko mbadde nina bingi naye era kugambi kankusalireko awo nja kukuza inshallah sebo salamu aleikum amanyago yawe Kakande Muhammadi chairman LC2 akazadde ward era nga tulina n'ebiganya n'ekitundu kino ssemukadde wange bacheya mukyayina emirimu okusookera ddala kansooke neebaza obukulembeze obuliwo at least bulina indicator nti bwe businga okukola naffe nga LC2 ne tuleka tujjamu oluvannyuma ekiba kigaanye nga kijulidde ku LC2. Kati tuli ku Lugazi municipality ne Buyigwe district tutunulira naddala ebyo tuyinza n'okwogera ku bituukiddwako naye biki bye tugamba nti bino bikyagaanye batutererezemu olwakadde ebituukiddwako sijja bikoonako naye nze kasooke kuteeka sira ku bikyetaagisa otuukibwako nga Lugazi tukyalina obwetaavu obw'amakubo agasalinkiriza in case nga tufunye accident bw'otunuulira omuluka gwange gulinaanaganya n'ekkubo lyaffe ate nga tukimanyi bulungi nti eno highway etwala abantu ab'enjawulo abayitamu naye tusanga obuzibu bw'amaanyi nga tufunyewo accident mu kadde akatono eddala ti abantu bakandirira ddala ku makubo abo ekkubo liggalwa nga tetulina limu nolwekyo nga abakulembeze abali mu buyinza basaba twayitadde sira ku makubo agayinza otuwa access okuyita mu kibuga kino okusobola okugatta okwanguyiza ku bannalugazi n'abayita mu Lugazi okutambuliramu. Ensonga endala gye njagala okwongerako abakulembeze abali mu buyinza tukkirize bye mukoze bitambudde naye mu bimu bye tujjataaga tujjumbire nnyo okuwaliriza bakadde baffe bano bajongere omuliro okuyimirira n'abamu abasomoozebwa. Tusanze nnyo obuzibu nti bakadde baffe abali mu buyinza bwe basanga nti bo bali ku sayidi yaffe eri mu buyinza bw'obanga avuganya ku sayidi evuganya bakutwala nti tokyalina mugaso kubanga olwedde bakikwata dda. Tukkirize tugaane nti nno Olugazi okutwaliza ewamu yeetaaga abantu bonna. Otunuulira mu bwegassi obuliwo mu buweereza buno bwe tutambuliraku kati ojja kugenda okwekanga nti abantu baffe ku mitendera gy'enjawulo basomoozebwa ebintu ebimu ng'akatale bw'oba otunuulidde akatale kaffe akakinyolo kalina okusomoozebwa nti abantu abasinga obungi abakolera mu katale kaffe akakinyolo ku lunaku olwokusatu bangi nnyo bajja mu kitundu ekyo ne bw'otunuulira service delivery mu public toilets zikyali ntono nnyo ng'ate abantu bwe twasitinga olunaku olumu bali wakati wa 15 n'akanaana olunaku n'okusingawo
n'olwekyo twalisabye nti saavisi eriwo eteeke mu nkola ebimu ku byetaagisa naddala omuluko ogwo ogwa nakazati gwetaagisa mu public toilets zaayituyambye nnyo okubeera ne achievement gye tutuukako mu kisanja kino. Basebo ne bannyabo tukkirize tugaane ekino ekisanja batugamba nti kisanja kuna mukyezi naye bw'oba otunuulidde Lugazi eddiridde nnyo ate okuva mwafu kwasibwa bwe yakwasibwa ekibiina ekiri mu buyinza nti ebimu bye twali badde tutuukako osanga nti bannaffe abaali bikonyeeko bakansalazi ab'opposition ngegye tulina abatono balwawo nnyo okulowoozebwako n'okuteekesebwa mu nkola. Kati nga biriwa byogamba nti singa tulina kino na kino naye olw'okuba NRM oba olw'okuba abakulembeze kituufu nze kino sijja kubuusa maaso omukulembeze omwogezi avudde waggulu akonye ku kintu kya gardens. Ebibuga byonna gye bifa bibeera mulina okubeera ne gardens. Kiri ku likodi nti muno obukulembeze ate bujjanga bujja mu buyinza ate gardens zaffe zaavaawo ate tewaliko ssuubi lya kutondawo ndala. Ekisaawe kwegagadeni kizibu nnyo mu Lugazi. Bw'oba otunuulidde ebiseera ebisinga bannayuganda abasinga obungi babeerawo leero n'emirimu enkya tebaba nagyo batono nnyo ababeera n'emirimu 10 nti bweguli. Kati twali tusuubira nti ekitundu ekyo omuntu bw'awummulirawo kwalowooza n'atandika obulamu obupya. Siwagira bawummulirawo naye bw'owummulirawo osobola okutandikirawo obulamu obupya mu byenteekateeka mu bulamu obwo. N'ekirala ebyemizannyo mu Lugazi ebyali ebiri ku mwanje nnyo mu kaseera kano bw'oba otunuulidde ku bukulembeze buliwo byakoma ku mukulembeze bwa Mugenzi Kanyike bwe twawulira abasajja ab'amaanyi nga Bakabuto abasajja ab'amaanyi nga Bakisitu Katonda bawummuze emirembe gye bali abamu abaavu naye twali tulina ettutumu tukoze wano mu Lugazi nga buli omu akyegomba naye bw'otunira ebyemizannyo ebisaawe babiggalawo okukozesa ekisaawe mu Lugazi kikwetaagisa okumala okusasulira omutizimbe gw'ensimbi kitegeeza ebitone by'abaana ebyali kuliyetiza emirimu baana mu mijiji egiriwo bijja kusaanyizibwa mu mbeera eyo. Ebisaawe babikola batya? Ebisaawe biggale bya investor medda nga kisaawe kyawa twalina ekisaawe kye twali tukozesanga ekitutwala ffenna ewange twalina ebisaawe bibiri wawo Meta Stadium n'ekirinaanyeewo nga muba Meta Stadium eri bize nga musobola okukozesa ekisaawe kya East mu kaseera kawo ne training tekyakkirizibwa era bw'oba onaagikozesa waliwo obudde bw'okuma ate nga mu butuufu training yeetaagisa omuntu okubeera fit saa yonna ekisaawe kirina okubeera open eri omuntu n'olwekyo kati tukyasobola kufuna chance eyo. Ekya Meta okyogedde kale ekya East kyani? Ekya East era nakyo kiri mu Meta era bwetulina ne Kaicho village gye twakozesanga era nayo bagiggala era bwe baali bagiggala baatulaga nti bagenda kukulaakulanyawo bw'otunuulira kati mu kaseera kano kisaakaate wotuno embeera eriwo nti ate n'abantu baffe benyigiriza ku kisaakaate okukolerawo bizinensi zaabwe. Twali tusuubira ffe mu bukulembeze bwe twalimu wali obwenkyukakyuka twali tusuubira nti ekisaakaate ekyo twali tubatadde ku pressure bakizimbe nga kiteekako ropax okwetooloola kibeere nga kituyambako naffe community okuyambako kubanga tukukendezeeko okwenyigiriza. Okay, muganda. Kyasoboka. Assalamu alaikum. Wa alaikum salaam. Bera haji akuliyawe mabega. Haji assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Amanya go yahe. Amanya mpitibwa Haji Isa Mukasa Salongo Mutefu. Haji Isa Musa. Haji Isa Mukasa Salongo Mutefu. Lwaki sikuwulira olowooza? Amanya mpitibwa Haji Isa Mukasa Salongo Mutefu. Okay. Besebo. Haji okola ki? Nange ndi omu ku batuuze b'e kitundu kino ate nga nange ndi mukozi wa mu kitundu kino. Okola ki? Nange ndi businessman nga nina ebintu by'entunda muno ate ebyensuubula nga nange nina edduuka mu kibuga kino eky'e Lugazi. Okay. Wassebo nga sinabagenda wala kansooke ntuuse okusaasira kwange abantu b'ekitundu ky'omu Lugazi municipality okubanga basobodde okufiirwa abakulembeze baffe batuvudde ku maaso n'ekyo Mukama Katonda atusaasire. Ate kantuuse okwebaza kwange eri abakulembeze b'ekitundu kyaffe kino ekya Lugazi naddala chairman Mwoyo gwa ggwanga ne Bukedde TV okubanga basobodde okujja ne batweta pulogulaamu ennungi bw'eti mu kitundu kyaffe kino. Ssebo nga sinabagenda wala n'obugambo butono nnyo bwe nja okwogerako ku pulogulaamu ennungi eno ssebo gy'okubiriza. Ensonga enkulu mu bintu byaffe bye tulina mu Lugazi municipality n'okusoomoozebwa okw'amaanyi kwe tuliko ekiseera kino kwe kubanga nti abakulembeze baffe abakulembera ekitundu kino ekya Lugazi municipality tubeebaza olw'omulimu omunene gwe bakoze
okuba nti basobodde otukulembera obulungi mu kisanja kino kye banatera okumalako. Naye twagala okutegeeza nti obuzibu ekisinga okubeera nabwo bw'amaanyi naddala ku kkubo lyaffe erya main road obususseko accident ng'emabega eri waaliwo obugulumu buno bayita pumps omukazi ezikendeza ku speed obwagibwawo ku kiseera kino nga tuteesateesa okuba nga kirisitwalibwa kikama abakulembeze baffe babe nga batirawo ekipande ekinene ennyo ekyaka nga olaba e Kampala ng'abantu baba basobola okusala ekkubo ekipande kisiba emmotoka ne zisiba abantu ne basala ekkubo ebitaala bino byogamba essebo byengezaako okwogerako kubanga mu Lugazi yaffe municipality eno gye bayita zebra crossing abannalugazi abasinga tebamanyi makulu ga zebra crossing. Zebra crossing egenda neba nga abantu bali badde nga basala emmotoka ne ziyimirira nyola okuba nti kiri ku main road ng'emmotoka zidduka speed abantu ne banga bayimiridde emmotoka tesobola kusiba. Sebo mukadde wange w'ekitiibwa njaga kutegeeza nti obuzibu obuli mu Lugazi municipality bwe busoomozebwa okw'amaanyi ennyo eri omuntu wa wansi gwe batikka municipality nga tagitegeera bulungi. Njagala okutegeeza leero ekibira kyaffe eky'Amabira forest kyonna kiweddewo nga kitemeddwa emiti gyonna gisaaluziddwa gyonna munda era woyingirako mu Mabira forest munda ojja nga teri muti wadde n'ogumu gw'ogiraba kungulu wano nga Mabira forest naye ekyo kyaggwawo mu ggwanga lyaffe lino. Sebo nja kutegeeza nja kwebaza omukulembeze waffe w'eggwanga ow'ekitiibwa President Yoweri Kaguta Museveni omulwanyirizi w'emirembe nti atuyambye mu Lugazi okufunamu amakolero agamala nti kubanga amakolero agazze mu Lugazi municipality tegaaliwo naye lero gazze okuyamba ku muntu wa bulijjo kuba tulinamu amakolero agasukka mwana naye omusaala w'omuntu wa bulijjo omusaala gwafuna mutono nnyo gutasobola kumuwa amaanyi kujja kugula ebintu byetutunda ngaffe abalina bizinesi mu Lugazi nti abantu bakulira obusente obutono ennyo nga tebakola nnyo okugeza mukadde waffe no investor Metta tumwebaza nti kubanga yateekawo investment eno y'ekyuma kyaffe ekya Metta okukola sukaali ne bannalugazi ffena bamu ne bannayuganda tugula sukaali omu ku bbeeyi ng'ate naffe tulima ekikajjo kino ate n'abalimi baffe bano abalima ekikajjo nabo abayisizza bubi olumu balima ebikajjo batwaleyo akasente bafune obusente ezo mu budde nga bukyali ate n'abawanvuya nnyo okumala obudde bungi Metta so ng'omuntu abalima ebikajjo babitwalayo akola ati abalima ebikajjo babitwalayo balowo okufuna akasente kabwe mu budde. So naalisebye ng'omuntu yosala n'akalooni akasukulu fizi w'omwana ng'ayagadde alime ekikajjo kye afunemu akasente ako ng'obudde bukola ki bukyali. So naalisebye abakulembeze baffe bekikwatako banguyizengako ensonga eyo abantu bafune akasente kaabwe mu budde bwabwe. Sebo nga nkyagenda mu maaso taata nkusaba mpulirize bulungi nti tulaba nti Lugazi yaffe eno ekiganya okusituka okgenda mu maaso nti twebaza nti kati pulojekiti nnyingi ezizze wano n'abainvesita baffe batasobola zimbamu ebizimbe ebirungi naye twalisabye nti babazimba ebizimbe ebyo kateka Africa ne kabazimbye balowooze nnyo ku bannyiniko abakasookamu bwe kanaba nga kakomamu tebakomawo babakenderezeko ku busente babe nga bakayingiramu n'obusente obusaamusaamu okubanga buli omu asobola okweganyirwa mu kitundu nga kino ekireekeddwa mu gavumenti yaffe ya Yoweri Museveni Kaguta. N'olwekyo mukadde wange nga sinabagenda nnyo wala nja kusaba ebitundu byaffe ng'omukulu Honorable Bill ono aliwo Tomusange ng'akiikira disitulikiti balowooze nnyo ku butemu obuyitiridde muno n'obubbi. Bannalugazi tebakyatambula mu kubo muno essaawa ezisukka essaawa ennya nawano ku loovu yammwe nnyini tuyimiridde essaawa zino tosobola kusala kuva wano paka ku katale wali oyitewo nga ziweze essaawa nnya. Mulimu ebiduula by'abavubuka ebitandise okukola ku bannalugazi okubatuusaako obubenje obw'amaanyi. Lisentire wano waliwo ekivulu ky'omuyimbi ono Lutalo batira wali omuntu kuleerwe. Imagine nga tulina muno police tulinamu ne barracks twalisebye obeerangayo ebivulu nga bino eby'amaanyi ebyabayimbi nga ab'amaanyi barracks esitukirengamu ey'amagye ejje eyambe ku security police esitukiremu ejje eyambe ku security ni police eddukira ku muntu abbya akasimu abbya obukoko abbya obuntu bwa wansi naye ng'ensonga ng'eni y'amalugazi nga bafiirwa obulamu bwabwe police tefuddeeyo. Sebo w'ekitiibwa badde boogera no ku ddwaliro naye nga mpuliriza bulungi njagala nkutegeeza eddwaliro laffe Lugazi tusiima okubanga pulojekiti yajja w'ekitiibwa pulezidenti gye yatuleetera naye njagala ogende ku toyireti y'e Lugazi ssaawa zo kyogera no ng'ovudde wano otwalewo ne bannamawulire ojja sanga toyireti nga nkyafu nnyo ejjuddemu ebikutiya ejjuddemu ebicupa naye ate nga eri ku bulamu bwa muntu. naye omanyi nti abo balwadde babisuulayo yes babaddewo security emala bennyini sebo w'ekitiibwa abalwadde nga babisuulayo naye waali baddewo obupande obusomesa omuntu wa bulijjo kubanya kutegeeza eno municipality eri mu kyalo omuntu wa wansi akyayagala okuyiga okumanya omugamba nti bateekewo ekipande nti osuula ecupa mu toyi ezibikira mukulu Sadaati weebale nnyo kano kakutiya tokakozesa mu toyi kuba babawa toyireti z'amazzi abantu b'omu Lugazi municipality abasinga oluusi tebamanya kukozesa toyireti z'amazzi baagala zabikoola so nga ensi egenda ekula n'ekyo naalisabye nti wateekewo enjigiriza eyo omuntu obe ng'asobola okusomesebwa engeri gye bakozesamu toyireti y'amazzi sebo nga sinaba kuva ku mulamwa
oba bazijeweza amazzi bazeweza akanya nedde ensi ekula egenda mu mazzi n'abantu basomesebwe amazzi anti bwe tunaagategeera bagalete kuba kati ey'ekinnya oli waddembe okujja n'ekicupa kye oli najja n'ekikutiya kye n'ebikuula ekitiibwa kyoyogako kyali badde kituufu okubanga abantu basobola okwongeza ku ensonga eyo nekitwalisebe nti abantu bongeremu emisomo sebe ensonga yange endala nga nkyali ku ddwaliro njagala nkutegeeze nti wano mu ddwaliro Lugazi nekituufu eddwaliro lyakusasulira toyi sebo sijja kiwako nnyo obujulizi kubanga nze kyemmanyi kiri kimu nagenda ku ddwaliro nga nkola investigation yange nensanga nga toilet zonna zijjuddemu ebicupa so weziba nga zakusasula toilet nkyafu nnyo naye nga sinabagendako awo sebo nja kutegeeze nti naalisabye gavumenti yaffe eno ey'ekitiibwa gavumenti wewereka kuta Museveni ebenga abasawo bano ababeera mu malwaliro bafuna transfer ng'olaba abasirikale ba poliisi ng'olaba abasirikale b'amagye omusawo ajja n'abeera mu Lugazi muno n'aba nga amazeemu emyaka egisukka mu 7 oba mu myaka 10 babakyusa ddi abasawo abo omusawo n'aba mbadde manyi bwalwamu n'ayongera okutegeera bwalwamu kitundu ekyo ono wakwashako ono lubyamira ono wayirindi nga bwojja kukolako mangu sebo wekitiibwa omusawo walwa mu kitundu ekyo ayiga n'empisa embi ayigamu n'emikwano egy'okinnoomu olw'ensonga bakolamu amalwaliro agaabwe n'olwekyo omuntu wa wansi wabanga agenze mu ddwaliro omusawo wamukwatako nga yenna tamufaako tamwenyinyala kuba yayagala omusindika mu ddwaliro lyakoze mu Lugazi era wotambula amazwaliro gasinga muno amaanyi mu Lugazi gabasaba awo abaludde mu Lugazi n'olwekyo ogenda mu ddwaliro nga bamaze okujjanjaba bakutuma eddagala ogenda ogula eddagala bakulagira ku kiriniki zaabwe ekitali kibi tukyebaza naye abasawo bali badde bakyusibwa ne baleeta abasawo abalala ng'ole bakyusa abasirikale n'olwekyo tusaba gavumenti yaffe ey'ekitiibwa Pulezidenti Museveni batwongere ku basawo wano e Lugazi abasawo be tulina batono nnyo sebo ekirala kyensembyayo nga ngenda kumaliza pulogulaamu yange nga kukoza omulamwa gutasa gwankuno be bato abana abalamuzi ab'ebitiibwa abalamuzi abali mu ggwanga lyaffe wali municipality wano bafeeyo eri omuntu wa bulijjo abantu babona kooti yaffe eno ya main wano ku kooti yaffe eno ennene abantu batambula okumala emyaka egisukka mu 5 nga wayawa badde omusango omuntu ne yeewuuba disenti y'amabega nawulirako n'omulamuzi omu yadduka ne fayiro z'abantu n'aba ng'ayima wala asooka asala emisango gy'abantu n'alisabye bekikwatako omulamuzi waba ava mu kitundu emisango fayiro z'abantu azirike mu kitundu ekyo kyennyini aleme kudduka na fayiro z'abantu n'alisabye bekikwatirako ddala kooti enoonyerezebweko nnyo abalamuzi bonna gye bali babateekemu ekyo nga kibanoonyerezaako kubanga basoose okubonyaabonya omuntu wa wansi naddala omuntu asengulwa ku ttaka basala emisango egyo nga tebamaze tuka ku gulawundi wansi ku ttaka yennyini okulaba omuntu gabasalya omusango amazeeko ebbanga ki ye omuntu ono babuuze ku muliraanwa we omuntu ono yajja atya ku ttaka kuno so wabeerewo enteekateeka ennungi eri omuntu wa wansi kubanga omuntu wa wansi ayita mu kubonaabona gavumenti emugjamu omusolo mungi emugjamu okutunyirizibwa kungi naye tayambiddwa wadde akatono haji ogenda kwesimbawo sebo mukadde wange siri musajja mwakwesimbawo naye nesimbawo ku kifo kya kyamani w'ekitundu kino n'engwa nafuna obululu obusaanidde naye nsuubira nti kisa ekinawo kyose nja kukomawo nesimbewo sebo nga mmaliriza nja kubaako omukulembeze gwe neebaza ddala omwami gwe bayita Isaac Kamundu Sozi yeebale nnyo okubanga yatuwadde ambulance naye mubuuza ekiseera kino bannalugazi ambulance etujabanga ekyomuzannyo naye yali eyambyeko bannalugazi kuba yasobolanga ogendako mu byalo nereeta abantu naye ambulance yaffe eyo tetukyagiraba era ateeseteese enteekateeka ki yagiddusa yagijjawo sebo ekya kyensembyayo ababaka bonna abalowooza ku muntu wa bulijjo basobole okufaayo ku muntu wa wansi gwe bakamamu akanusu gwe bajja ne bamulimbalimba kati ngaonera basomusanga ebbiiru abadde akute ku byenjigiriza kuba totuna byenjigiriza mu Lugazi municipality at least bibadde bisituse babigenzeeko ki waggulu nebaza kubanga Lugazi municipality y'emu ku district ezakoze obulungi mu siniya bibuzo bya siniya ey'okuna ne siniya ey'omukaaga sebo mukadde wange nkusiima nnyo Bukedde TV ne chairman Mwoyo gwa ggwanga yebala tukumaakuma natweta programu ennungi bweti mukama abawe omukisa kaziba mumumanyi sebo tumumanyi mungi taata ye Mwoyo gwa ggwanga chairman Mwoyo gwa ggwanga Lugazi municipality chairman wubira ku bantu sebo neyanza nnyo neyanzege yesimbawo ku chairman sebo ye musajja teyesimba ku chairman naye olw'enkola ye tumwebaza n'otandikawo programu gye bata kyannaku twebaza kyannaku programu gye yatandikawo eyambye abafiirwa ku mirambo gye babeera n'oluvannyuma yatuyambako ku bafu baffe abadde mu kyalo eyo abafiiddwa abantu baffe ne programu yetuyambyeko okubanga nti omuntu yeteekateeka n'aba nga asobola okufuna akasawo y'akawunga n'ensawo y'abijanjaalo n'aba nga aziika omufuwe mu bukulembeze obulungi twebaza abakulembeze b'ekitundu kino kyonna naddala banaddiini abafuddeyo okuteekateeka abantu baffe ne baba nga babasomesa bave mu mpisa embi naddala abavubuka ba bisatini baganya batweta omukyalo omupya
RDC ne RDC yotalabika eri mu bantu olaba Mr. Bamwine yavangayo ko eri mu bantu naye omukyala gwe baleeta n'owamukubira essimu tasobola kulisivinga ssimu twali musabye ow'ekitiibwa yo RDC weno omukyala gwe baleeta omupya twali musabye aveeyo ajje abeere mu bantu ba bulijjo amanye obuzibu buli mu disitulikiti yaffe y'obuyukwe amanye obuzibu municipality yaffe n'ekyo omukyala RDC lema kutuula butuuzi mu ofiisi ng'abantu bali mu buzibu obw'amaanyi katono nnyo kihaji RDC tuyina babiri tuyina Hood y'omu ku RDC n'omukyala Gerard erinnya liwanvu kanditereeze Jane Francis yes ye Jane Francis mumanyi bulungi wewawe omanyi kati kusomooza okuliwo ku nsonga ya RDC disitulikiti yaffe ekyamazima nnene kubanga mu ntandikwa abadde atambudde nnyo mu mbalama z'ennyanja wabaddeyo emitawaana mingi jukira we yajjira wano tubaddeyo n'obuvuyo embooko ebadde emmanga eyo wabaddeyo ebizibu bingi wabaddeyo ensonga z'ettaka ezibadde ssenyi n'awalala naye nga mu nteekateeka ze aplaninze okujja ne mu lugazi okusinkana abantu omukulu kyayogeddeko kituufu era tugenda tutuusa obubaka Sebo tuyanze ku nsonga gyogeddeko eno teri muwogo muwogo ali eri ku bizinga ensonga ala sitakoze ekitafuddeeyo sebo ensonga eza gyensembyayo nga mmaliriza taata kamaliriza akasonga kano katono nnyo tewekitiibwa President Museveni omulwanyirizi w'emirembe taata yatuwa amasanyalaze constituency yaffe ya Buyukwe disitulikiti yonna yagiwa amaki amasanyalaze naye amasanyalaze ogatambulira ku nfudu twalisabye ababaka ba parliament bana bekikwatako n'omubaka gwe twalonda omuyimbi ayafumbirwa embaga twali basabye bafeeyo n'amaanyi babe nga basobola okunoonyereza omuntu wa bulijjo naddala waffe ekitoola eri mu kyalo gyenva gavumenti yatusuubiza dda amasannyalaze kati wakisabe emyaka kigenda kuggwako amasannyalaze gana tukajja ekitoola amazzi gana g'omuntu wa bulijjo aganywebwa gavumenti yagatuwa amasannyalaze gamukwata kuba embaka wa parliament yatukiikirira honorable Faiza Akasozi nti taata yongeramu amaanyi ku nsonga y'amasannyalaze n'amazzi aganyeebwa omuntu wa bulijjo gasobole gongere okutuuka mu byalo naddala waffe ekitoola watugamba nti mwezi gwokusatu amasannyalaze gajja bagatuuseeyo naye leero n'ebikondo tebannabisima n'ebinnya tebirabika tusaba amazzi gano aganyeebwa ag'emidumu gasaasaanyizibwe mu disitulikiti yaffe eya Buyukwe onalibota okusanga ebbiiru wafuddeyo ku byenjigiriza mukama awa omukisa n'ensi yange n'owekitiibwa mukulembeze w'eggwanga osigadde oli hajani sigadde nze Agiisa Mukasa Sala ng'omuteefu okuva mu kibuga Lugazi Ssebo omusobozi wakyo Sebo nja kudda kuba chairman bw'ekitundu kino mukama wanabampadde obulamu ekya Lugazi Central Sebo nkulabye okimanyi neyanza nnyo Sebo lwaki tebakuwa kalulu tugenda kumulamu tukome mu programu Mudaala tuli Lugazi kampumulemu katono ate tukomewo tuvaawo